let me make it very clear. On the 11th, 12th, 13th, ne 14th, nga 11, 12, 13 ne 14, tugenda kubalaga My Valentine, omuzannyo ogwo ogw'abaagalana, bange eyo period, eyo season y'abaagalana. Kwetega. Yes. So n'olwekyo nakuzza bujja omukwano ogwavaako covid gwe yataataaganya. Kaakati n'olwekyo twagala kubazza mutandike ebirowoozo, bitandike okulowooza obulungi ku mukwano n'engeri gy'oyinza okukwatamu omuntu omwagala waawo naki mu ngeri eyo. So My Valentine, that is it. Kati nga 26 February tubaleetedde kyo ekipya, ate ekyo kiri different, kyanjawulo, ekipya kye tuyiyizza ng'eyo show gye tuyise Enkoloddole, Back in Action, ng'eri erinnya weeriri, Back in Action, tukomyewo mu action. So Enkoloddole eri very different from My Valentine, yanjawulo. I hope I'm clear. 26 ogirabe kati olyoka olabe whether gwe Enkoloddole oba bakunkoloddola oba munno yakwegamba. I just mbasaba mujje nga 26 mulabe Enkoloddole kikyeri, naye nga kyenyinza okuba assuringa nti tutaddemu ingredients, tutaddemu ebirungo bingi nnyo. First of all, ebisanyusa, ebyewuunyisa, ebiyigiriza. Diidemu naye olina ba brothers abamu oba sisters abatambulako ne bagenda naye era bwe baba bagize nga bavuddeyo ebweru bajja kudda waka. Meanwhile gwe yennyini ozaddeyo abaana bali wa jjajja bakulidde awo and so on. So that is how I liken Ebons. Nti Ebons kakati right now tulina generations nyingi. Twatandika Jimmy Katumba ne tutandika awo Mugenzi Dick nga walaba. Right now abaana oyinza n'okwesanga nti abaliwo mu biseera ng'ebya Nakawunda and so on bayinza okuba nga balinga bana, abamu batambuddeko bali bweru naye bwe tuba nga tuli nabo bweru tukwatagana, abamu Mukama yabatwala, naye you will find that ekibiina tekinyinyiziddwako. Mulimu abalala abajja be baana abo betuzaala ate netwakateeka mu kibiina nisubanga nga kisobola okutambula. So tewaliwo kintu kye bayinza kugamba kugoba, tetusobola kugoba kubanga ate era n'omwana bw'abanga misbehaving nze tumugira bugizi kumukumakuma na kumubuulirira naye tetugoba. Yes. Okay, ekisembayo Dr. Bbosa abamu twakula tubalaba era nga tunyumirwa nnyo omuzannyo gwammwe. Ogulumiza abaana abangi ab'enjawulo, tulaba abamu bafudde na sita. Emyaka gigenderedde tutulaga nga mukyala, kiki ekiganye ddala? Kakati nedda omanyi era ekinsevinze kwe kuba nti mukyala wange ngezezaako okukifuula so private, ne of course even my kids, kwegamba family life yange nagezaako nnyo kugiputinga out of this public gund. To me I feel nti kinsevinze nti sifunye ebyo byonna bibogera ne kibiki negativity of things and so on. Ebyange mbikolera eno omunkukutu naye tubanga tulina tugizeeko ne mukyala wange tubikire mpola mpola, but she actually also fears okola ki okugoinga out mu public mpola mpola. Okay, ekibuzo ekisembayo owaye ekyokulita yalinga okirowoozaako oba okyatuvuga nga jjajja waffe? Nkitegedde. Kakati professionalism, if you're a profession ye omuntu kyasobola okuritayaringa kubanga otuuka ekiseera nga tokyasobola kusavinga nga bwali osavinga. That is
in professionalism. However, with talent, olwokuba ekyo kitone, Katonda yakikuzaala nakyo, ate era ojja kufa nakyo. So, talent, bw'obanga Katonda akuyambye n'ogizuula, that is one of the happiest thing in your life. Kati, I want to stay the rest of my life happy. That is one. Two, I want to utilize my talent. Katonda ajja kutuuka eri ambuuza nti ekigundi kye nakuwa okikozesezza otya? Lwaki wakita ekitone kye nakuwa? Lwaki wakita? So, in actual sense, talent, you can't retire talent. Kyovola abantu, even these people, professional artists like Swaziniga. Naye bwe yayingira mu politics oba n'akola ki? Yeewulira kati mbukadde bwalimu n'awulira nti nina okwapiyaringako ku some of the guys. I need to show some appearance mu gundi eno mu gundi. Ba Sylvester Stallone. Boona, because of talent. Talent you can't retire. So n'olwekyo nga bw'ogambye ngenda bavuga paka last. Tegeeza tuvuze emyaka 32 okyatwongerayo n'emirala. Katonda akuwa omukisa. Amiina. Nze, because it makes me happy. I enjoy it. So, and I want to keep more friends. Ati, most of you are the young generation. You have become my friends. That keeps me moving with every generation. And I'm end up making friends. Even when Abantu eite obangachi, wajja kubawo another young generation after you people. Ejokwange appreciating what I'm doing. Katono nnyo oyogedde ku Nakawunde ekirowoozo ne kinzijiramu nti Nakawunde ye mukyalo omu kubamu abaatutumula Ebonies nga bweyogera ku Ebonies mu bakyala Nakawunde okuva ekibuga. Mu baana b'ogulumize olinamu gw'olaba ayinza okutwala character ne respect oyo omukyala Nakawunde? Banje, because we tuba too grooming. Sinza kuyisa mu maaso Sarah Gava. Sinza kuyisa mu maaso Sophie Kachapizo. Ketra, sinza bayisa mu maaso. Kwegamba nabo balina kye bakoze mu generation yeno kakati. Kye bakoze abantu baba appreciating. So, I'm not going to stop there. Tugenda ku making sure nti tugeteyo n'abalala. Newe tuna deciding okusikamuko tusirike. Ngera waliwo abantu abalala bajokola ki abaliwo nga Nakawunde akoze. Kiki kyosinga okumisinga ku Nakawunde? Nakawunde kyensinga okumisinga ku Nakawunde kwe kuzanya naye nga tuli ku stage. Yes, twalina compatibility gye twalina kwegamba omanyi waliwo kuba nti mukwatagana ku stage ne ku screen during that life mwatu nga tukwatagana. So n'olwekyo ekyo kyoba okimisinga. However, olwokuba tukwatagana as my sister and so on, yes, we talk, but I miss that little bit. Nze kakati ku age yange gye twaliko and so on nga tuli fenna. Kiyinza okuba nga kyamujjamu okuwummula ebintu nga bino kuba ate mwali close nnyo. Kakati kiri bwe kiti. It's a very difficult question, that one, because nange nyinza okugamba kiki ekyakujja wa kitaawo. Wali badde osobola okusigala ewa taatawo mu maka wagulira nti okola. Yes, talent. Nagamba nti owange, how is the outside world? Nagamba nti kangende interestingeko ndabe ebweru kifaanana kitya. Yes, when I've done it, but outside there, how is it? Kino kifaanana kitya. It is just brain kugenda ng'egenda bakita exploring, okunoonyerezaako nti ate mu nsi kino kifaanana kitya, kino kifaanana kitya. Oyagala omukolo gw'enjawulo gubeere n'ebijjukizo mu nnyumba yo? Kankwanjulire King Montage Photo Studio. Ffe bakafuluma okukuba ebifaananyi n'okukola video. Olina wedding, birthday party, kukyala, nika, baby shower, photoshoot oba music shoot na buli kimu kyonna ky'oyagala. Ffe tusobola okuwa ebijjukizo ebirungi eri ebirooto byo. Ate nno mwana wattu kusintiiza omuntu wa bulijjo. Tusange Bannankulabi ku Bitaala ku Prime Tower Level 3 Room D04. Okumanya ebisingawo tukubire ku nnamba zino: 0702 104 125 oba 0755 311 oba 0777 223 405. King Montage Photo Studio. Ffe tusobola okuwa ebijjukizo ebirungi ate nno mwana wattu kusintiiza omuntu wa bulijjo.